Hey. Aha. Yaka kako. Nzinanga akange. Ija kujia ya. Ah, kwa kasi ya kala. Ah, kyo. Chitange kiza na te. Ye. Osibeto kuna chambwe chete chino. We, wow. Tata na wajuhuyo watu wa sokode uluji. Hey, nziza. Omwana sokode. Ah, nubu kambla mweburi. Mweburi. Kale. Katona tata. Mkwebaza. Kyo kunye chino. Sida nye kunye duwome ya te kunye vikawa kawa. Niye kuwa tiwa mpate duwome ya vinu. Kulo mkolo, nange simi ya wana tiwa isi. Abange mkume mungalo tata omelwa. Neyanze ike. Echwa atuwe nde. Manulima. Mwanyinanze. Atenga ajude. Ekiseera mulindwa buli omu kyeyabadde alinze eyabadde amanyi Evren Nakalema n'atamumanyi kyatuuse. By the way, batugamba nnyo nti kyetaaga n'okola omukolo nga skini yo ekyali nto era ng'eri fresh nga ne ka makeup ne bwe kaba kali simple katya nga kanogako skin. Mwana muwala Evren, young as she is. So lovely, beautiful. Oba menyechi, oba ndekechi. Ya fulumye bambi, nganyo mide muka yero. Doza James, obeda gamba wa muli nanya, kananga mulawe chumiola. Mwabale kumpele kerako, ama kago mula angida, gajibu amu, omumbeja, sebo Nakalema. Okay. Mbaga, mama ya mkuza echejo. Mbaga tachungiwa. Ivi vya vya mirembe. Yeah.
James Kabuye amakago mulangira yagawadde ekitiibwa wacho naleta ebirabo ebyenjawulo okwebaza abazadde abaamukuliza omwana muwala nga talina nkovu yadde ebbala wabula nga ajjudde kisa mukwano na binnyonogo Muno jamubuza watudde kati nola wabu ya chukoze nga akomawo okwebaza ebirabo nze kyenkwagaddeko onyumira engoye bambi era ndowooza ne James buli lwabeerawo akwesunga kecho kubanga bannange ne bwe yabadde ajja okusala cake gye yakoze mu kika ekyengoma mwana yanyumidde omushanana tujja mu nyumba ya balangira ye tetugamba tunagira tuye watatu mulangira nga tulingalonjerere we wawo sebo muyiza w'ebintu byonna ye ebintu bino byonna birabo bibyo ebirabo byonna babirese ne bagamba nti ebirabo byange ddala ologera n'omusajja oyo taata njagenda naye ebirabo bibye obugalo kale abantu middu omwami Kabuye Mbaga wewaawo Kabuye Mbaga n'akugamba nti agenda kwagala omunnyo era nga yeetegesa obutakugatako omuntu yenna n'agamba nti nawe bw'oba ogenda mwagala omunnyo kanuuna essaawa zino nga abantu balamu okamalewo akitaga omulungi obajimba lino omulungi Kabuye Mbaga agambye nti ng'ayita mu gwe omukkiriza abazadde basiime ebya bino byabaleetedde yaŋŋanja ebigambo bino wammanga nti agenda okwagala era n'akattiriza bw'ati nti agenda omuŋŋambire omwana muwala oyo nti ŋŋenda okumwagala okutuuka kawempe n'obote lw'alikomawo okufuga Uganda eno abdala bwana kugamba nti sooka otandikire kwena emmotoka bonoobonjiize bulungi nnyo atoli alioka kwetere eyempiirena banange ensiimi nagamba nti kikuumire ddala kale nno tetulina kyetuyiza sasula mwana muwala oyo ye naye segakkiriza taata omwana mulenzi akomaze bw'ati nagamba nti siima ekyo kyakuwadde kitange kkiriza ye taata ekintu kino kikutuukeko wewaawo nga gwe muyiki gw'ogenda okukozesa kubanga munnanga makanza gakoze n'okuva obwedda webale nnyo mu kiseera kino ye mwana mulenzi kakwase omukoddomi w'enkoko n'ekyambalo kye wewaawowamusaba omukoddomi amuwa obuvunaanyizibwa obwamannyina ssebo omuko njagala okuwa ekkanzu eno n'enkoko eno eggwanga nga nkusava Evelyn omumpe agende anfumbire ettooke ekiseera kyonna olwana lulumanyi okusaba munnange sebo omuko nga katonda we yakkiriza n'abazadde ne bakkiriza
atenzani nzikiriza nti muko entanda gye kusibirira genda kubemo nti mwenye naze nange mwenye mirizamo so muko asoluna kulwalero nga Katonda bwali omubezi era nga bwali omujulizi mpaka olunaku lw'enkya atero namukwasa mu maaso ge. Kila kitafe kutawade tuja makamono kila kitufu nga tomu tuwaro tuchima yulunji chibiyemi mungu bituwe mkule duwa somu kazi kitange kizo sima mtuwaro kuno novu ombe fobundi nga tuwa gomu timo kumenye sejori tato kize kutuwaro mtuwaro kuno kila kitange mbate mkusaba novu ombe fobundi tata tutuke kwa lii tato kakane kuna tera munte umana za kuletede tukuwele mune chambalo cho. Sebo tukuwete de chambalo cho nga chicho. Chitangi kabaka waka nga tukusawo chikuwe. Kwa chisime, chime tutuchidia kutuwa ya mutima kwa kufi. Na kwa chisime. Kwa chambalo, nga mwini chambalo, kwa njukira, even ne mutabani wo kawuye je kusigo kizo kuzala kona kororwa lero tete mumpere akangu ako nange bajaba ni zininyo nimetetara basa bila mikisa mire mugende mukole mugaka wali mudale mwira bila wote nikoni kija kutambula wale Engali zio eze bigambo bya tata ebyo. Saliuma kitange neyanziza neyanza gorete kateka yebadde nyuvu bweti. Sebo bikire kintu tukituseko. Kaka kawana akalaga twaitide daleri ebulange mengo yabwe buno bujuzo bumu ku twaise nabo tutandike ne buffet sawa sajja na twaise na kitabe kye kusigala ngo yimiride e ono ya kubanga ye okutedela bene ono bene kitango mulonje ye munnange twazile bene ye nena jinda munnange na gama ti mama wa fafumbo buganda afumbira buganda bonna we wawo e naye munnange twazile na bagereka netu ina ye banange abana bakoze omulimu kitange kulira bibyo munnange tugambya data tunabaya tuchanga tuwagide gwanika ya gwanika ya buganda atenga wadwo yime kiwa cha buganda munnange gwanika ne tuli wagirira dala we wawo era kiza certificate ne yogwa kabaka wa buganda ye etuke mu mikono jo tata bwetu hana koze wetu tiyo certificate hey. Side yeyo ye no mwana mwezinaga matinaika wagire mungiri wetu banange omwana era naye akoze obwagizi era njagala okwebaza ennyonyi ddala kubanga omwana akoze bulungi era okuyana omukulu atagiza oyana mpagi empumbu nogabana ku mpumbu nange nkuddiza tweyanziza nnyo tweyanzege kitange neyanziza tweyanzege webale nnyo mwana ase Oh, when I'm not a stranger, I'm not a stranger. I'm not a stranger.
Evelyn agenda kusala keki eno. Zero, emu, satu, nya. Vai. Abana bato, genda kusaba. Kabuye mbaga James, kwatamo akatu akasamu samu. Atene Evelyn, naye kwatamo akatu akasamu samu. Kabe vika daddy, kagenze mbufumbo, kati ewa mwami kabuye. Era bwetutyo bambi, tuwagalize ebirungi James ne Eva. Ate mbaga tujirinze, ye lwaki nedda, mukyali baana bato, mukyanyumira makeup, muyina ebyokola bingi. Amaziba tuwagaliza birungi byerere, muzaale ne bubebi obubafaanana. Kubanga oli Katonda ffe obadde Katonda ffe nga tutandika era oba okyali n'okutuusa kaakano tukwebaza olw'embeera y'obudde tukwebaza olw'abazadde abazaala Evelyn ate tukwebaza olwaffe abazze ne Kabuye tukusinza Mukama tulabye ekitiibwa kyo ale atweyanziza olw'ebyo nda by'okoze so tusaba Katonda ffe ekiso tukulembere bulungi nga tuddayo ate n'abasigadde basigale bulungi tusitula emikolo egyenkya mu mikono gyo tugiteeka mu Katonda ffe obeere naffe Saturday edition kumitwala tano joka egyensimbi tunaddamu olw'omukago olujja n'ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okusekimu okw'Omwoyo Mutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri ab'oluganda ffenna emirembe egitaggwaawo amiina Mukama abeere nammwe.